Okunoonyereza ku musango ogw'okugezaako okutemula Pasita Bugingo n'ettemu eryakolebwa ku mukuumi we ow'oku lusegere Richard Muhumuza kwaggyiddwa mu bitundu bya Kampala Metropolitan. Fayiro eno yatwaliddwa ku kitebe ekikulu ekya CID nga okunoonyereza kati kukulemberwa ekitongole ekya Special Investigations Division ekisangibwa e Kibuli. Era tukubiriza abantu baffe aba bulijjo nti bw'oba olina amawulire agasobola okutuyamba mu kiseera kino, osobola okutuukirira ekitongole ekya Special Investigation Division e Kibuli oba okukuba essimu ennamba 074 111 333 otuwe amawulire ago mu kyama. Amawulire ago we gaba nti gasobola okuba nti gatutuusa ku bano abazigu abakozesa emmundu eno, abeeyongera okukozesa emmundu eno, waliwo akasiimo aka ssente ez'empeke 20,000 obujja okuweebwayo eri omuntu oyo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.